ekinuma nze nganza nandigumye naye nkera ku makya ninkaba omutima gwaye ne gujjula ennaku nti olwaleero $1 billion ezafulumye okuyamba nze naawe mutabani wange agenda kisasulira olwaleero mmanjibwa $1,10,000 ng'omuntu naye nga $10,000 siryankuwadde mmeka naye nga kinkakatako okubanga ngenda sasula $10,000 kasente ko tekagenda kujja bantu bange ekyo ntikakasa nze sinalaba ku message ya Nabbanja bannange $2,000 gyoyogerako kyandibadde kale naye neje 10 gyoyogera tegijja kufuna sente Uganda ya Museveni enyuma mu butuufu era Honorable Lutamaguzi nange sennoga gyendye ne namulonge siinako ennina omubaka wange namukabya naye ndaba amagezi ge mutuufu galeka gamwesiba era naawe muganda wange bwoba osobola okumpa $1,000 nyamba ompa $1,000 lwaliro basanyuke nina akagero kengenda okubagerera naye akagero ako kamankulu nnyo buli ampuliriza njagala akateekeko amaaso abanangoberera obulungi mujja kekkaanya mujja laba sitole gyengezaako kulaga simanyi after lockdown omukulembeze gwanga simanyi kyagenda kudda tugamba amazzi gasigalayo ku biru yago amasanyaza ngasigalayo ku biru yago yakayasigala yeyongerako bweyongezi n'ennambole babadde basaba nti abalwadde bajje just webakera ku makya ne bamukubikira nti Kampala yafudde oyinza olaba ebikulumukanga ebitebe bigenda emagere kikyengezaako okulaga ku famire ya Kyagulanyi ne Uganda kyeyandibadde ekola bwe bakubika nze nkoze mpulira bwe bambika mba n'emikisa kyennamwenda obutafa mangu ndabanga gwandibadde omukisa gwe kubanga bwebanga agenda kweyongerayo emyaka gyalina ensi batemuwoomedde nga bwajagala omusajja yagamba Uganda emuwoomera nze ekigambo ekikwatagana n'okunjjako nini namba yange oba onzijjako kalulu kange ndi mwennyamivu nnyo eri obukulembeze bw'eggwanga kuba amazima gali nti amenvu gaabwe gonna gavunze kati nze ayinamuko ka ayichwa kati ndabira ddala nga Munnayuganda alina kwenyweza bwenyweza era mu lockdown ono bw'oba obadde okolera Kampala nga tonnaba kufuna bwongo bugamba nti kantandike ka bizinensi Namulonge ndaba weerimba waliwo abantu abagenda offa nga tagenda fa COVID abantu bangi tebafudde COVID ffe tugezezzaako okwekuuma COVID ekirwadde gye kiri naye abantu bafa bintu pulesa tosobakera ku makyangu ngamba ogenda kuwandiisa kuweereza abantu sente nga waliwo abantu abatakwatangana ku ssimu bw'obanga onoonya ebirowoozo tobinoonya mu bantu bategeera nnyo eri gwe boolowooza abantu abo baba ne bizinensi zaabwe ze balowooza nga tebali ku birowoozo by'abantu boolowoleza woofiisi zino zimala bumazi pulogulaamu z'abasajja awo we twawukanira mu pulogulaamu z'ebintu ebyo singa omukulembeze w'eggwanga atunulwa mu kintu ekyo zino wiikisi 3 ne bw'aba ndabye bulabi wiikisi 3 zino zisobola omuwa ekiddako nsanyuse nnyo okuba nga ndi live essaawa eno n'abantu bonna batulaba mu ggwanga era n'abalaba ensi nga bweri ku bunkenke amanya gaye bampita Senoga Charles abangi bamanyi nga Toto wa Road Tata Don mpangalira Namulonge akukumya atya ssebo Namulonge tankumye bubi nnyo okutwaliza awamu olaba nsobola ofaanako bwe nti onyirira muzee mwene embeera ya COVID n'embeera nga nsobola okuba nga nnumikako abantu bali bubi nnyo abantu b'empangala nabo embeera si nnungi n'akamu omugalo gutwala bubi nnyo naddala eggombolola y'Ebusukuma eri mu mbeera etasanyusa n'akamu wadde eddakiika embeera yeyongera kuba ya bunkenke ndowooza olaba kati tuli mu 12+ naye tewaliwo omuntu atambula ndowooza nawe kyetunulirako n'okiraba embeera nzibu nnyo abantu babadde balina essuubi ly'akasente ka Nabbanja naye kagenda kabaggwamu amaanyi kubanga baali bamanyi bagenda tutandikira wano ne tusinga obba obubi nga bali bagenda tutandikira wano mu sentro kuba ffe mmero 12 tubanga bali mu sentro naye kasita batandikidde Mambuka
atandikidde eggulu anti ge mambuka kumpi amaanyi abantu gaba gagenda wakola ki naye abatugumiza ne batugamba akasente kajja kujja akasente ko tekagenda kujja bantu bange ekyo nkikakasa mu kutegeera kwange okutono akasente emikisa mitono nnyo egy'okubanga akasente kagenda kujja munnayuganda mpuliriza era ndaba wabula kyemmanyi kyenyinza okugamba munnayuganda andaba oba nampulira obuwulizi kuba osobola okuba ng'oli afunye mukisa kumpulira buki buwulizi munnayuganda gwe mugumya agumye munne ayambe ne munne naye embeera y'akasente si nyangu nnyo okugamba nti egenda kubanga erabika mu ggwanga essaawa eno kubanga batugambye emitwalo 12 be bakafuna ku kasente naye ate mitwalo 2 bagenda viiramu awo kubanga ebintu bye bawaayo mu ministry oba mu kakiiko akaali kawandiisa abantu ebintu byali tebikwatagana oli kwabo emitwalo 2 nze bwengasenoga kunze nga mu kutegeera kwange yesewo emitwalo 2 gyoyogerako kyandibadde kale naye neje 10 gyoyogera tegijja kufuna sente nkiddamu batugambye emitwalo 12 bafunye tegisobola kubanga gyafunye oyinako ku likodi bino gavumenti byetuwa gavumenti ntuufu ye esobola okufulumya naye njagala bweba efulumiza oli munnamawulire bweba efulumiza kola okunoonyerezaako nga bwezza ebisenoga kola okunoonyerezaako mu bitundu mwe batandise okugaba ssente era omanye emitwalo 12 gyo gyawa egyafunye ssente ekyo tebatulaga bulambulukufu kati bwe nkugamba bwe njagala kyova olaba nkomyewo olwaleero luno nkubuuza akasente wakafunye nze sinalaba ku meseji ya nabbanja bannange oba kasimu kabadde tekali esimu yange tevaako kuba kwenoonyeza naye akasente kannakola ki era ne kaŋŋambe municipality yonna eyawano kuba nina abakondinenta ab'enjawulo mikwano gyange twandibadde tuwuliganyiza nti twatwala ffe ab'ennansana tufunyeeko naye sinawulirako kasimu konna nti oba ab'ekikoko bo waliwo ba chairman oba kansala ayafunyeeko n'olwensonga eyo nina omukisa mutono nnyo ogukkirizisa abantu nti bagenda kufuna akasente ako baali batuganye okukayita akanabbanja tukayite kasente kaffe naye bannange kimalamu amaanyi Uganda ya Museveni enyuma mu butuufu akasente si kaffe akasente kanabbanja kuba yasalawo nali ku TV nga batandise ogaba akasente yakuba amasimu ndowooza nga 4 ye yakuba naye nga omusajja yasembayo ow'okunaku yamalira okumukubira essimu yamugamba anze mama ndi eno mu nnimiro zange eyali talina kufuna oyo yatalina kufuna ate gwe baweereza ssente ne pulogulamu zennyini tazimanyi ezitambula mu ggwanga abalimi abaliko yadde ate beba abantu abampuliriza oba abandaba ngenda kwebaza Lutamaguzi yakutte million 3 nkugamba amazima million 3 mu constituency ya Nakaseke million 3 buli wa boda wali ku stage ne kuba taxi yaziba wadde ku lwokutaano yayewo omubiri kitegeeza yalumiriddwa ki abantu be era Honorable Lutamaguzi nange Ssennoga gyendye ne Namulonge siinako ennina ate yakulembera si yankulembera naye kati tuli baana ba kintu kabirira omubaka omubaka wange namukabya naye ndaba amagezi ge ntuufu galeka gamwesiba engeri ye gye yakayingira mu system alabika tannakwasa kati kankabirire Honorable aluddeyoko alina kakoze eki naye mutuufu okuyamba si gamba nti nno mubaka wange goba mutima
oba omuntu yenna asobola asobola kituufu era nawe muganda wange woba osobola okumpa omutwalo nyamba ompa omutwalo lwaliro basanyuke so nebaza lutamaguzi we bali kuyirawo abantu ba Nakaseke constituency mubiri abantu bonna ba honorable bonna abantu abali mu bitongole ebyenjawulo mulabira ku musajja ekikola kye yakoze mu butuufu yateekeddewo abantu b'e Nakaseke omubiri naffe mutubeererewo kubanga mu butuufu buno obulwadde bwe tulimu essaawa eno mulina otuyambira sirina ssuubi nti no ngenda kera ku makya nkuyite nga ndwadde bulwaze musujja ojje nga mutuufu mu buno obudde olemereddwa okujja okugamba nti no mutuufu kanyamba abalonzi bange bw'oba tontereddewo omubiri mu buno obudde nkakasa oba oyinza obutaba nga tugenda kunteerawo omubiri nebunaabaddi naye nessaawa mutulage obwagazi bwe twabateekerawo nga tubayingiza mu kintu kino ampuliriza omwana wa kintu n'owa Nambi ayambe munne nina akagero kengenda okubagerera naye akagero ako kamankulu nnyo buli ampuliriza njagala akateekeko amaaso twakira ku makya taata wange n'agenda ku mbaga bwe yagenda ku mbaga mukudda yadda n'ekirabo ng'akisabise twali tutudde mu ddiiro mu kutuula mu ddiiro agenda osabulula kulira ekirabo kyatuleetedde nga mulimu Kamasu mu kirabo kyekirabo kyeyajja nakyo kakati bw'asabukula ekirabo nga Kamasu feffe nnyini abaana ffe twasooka okwebuuza muzeeyi Kamasu katuleetedde ng'ekirabo kaaki kumbe waaliwo Wapusi ne Wammese munju Wammese n'ayita Wapusi n'amugamba wategedde muzeeyi aleese ekirabo naye aleese ekirabo kya Kamasu simanyi kiddako Wapusi n'agamba Wammese wategedde Akamasu ako bakaleetedde gwe weegendereze Wammese n'atyamu Wammese mu kutyamu agenda abuulirako Wankoko amugamba wategedde we mutabadde muzeeyi aleese ekirabo naye ekirabo kyaleese kya Kamasu Wankoko yagamba Wapusi yagamba Wammese Akamasu bakaleetedde gwe nze Akamasu kagenda kunsanga wa namanya nno ogujja bagidde waki Wammese n'agamba iyo babaleka bano balimba n'agenda ku Wandiga n'amuyitiramu sitoole we mutabadde muzeeyi aleese ekirabo naye aleese waki Kamasu Kamasu bakaleetedde gwe oyongereyo wansi w'ekitanda weekwekere ddala agamba kiwakinze gwe batayagala buli omu agamba Kamasu bakaleetedde ki bakaleetedde nze n'addayo n'alaba Wante yasemba ku Wante n'agamba Wante we mutabadde muzeeyi aleese Kamasu naye Kamasu simanyi oba akaleetedde ani ti Kamasu bakaleetedde gwe kikyangezaako leetera lwaki nkugambye omwana wa kintu n'owa Nambi akwatire ku munne abampuliriza ekintu kino kigenda nkyagadde okibagambira wano mukikole ki mukitegeere Wammese ng'asirika mu kusirika wayita ennaku wazindaba nga bateza akaki Akamasu Akamasu omanyi gwe kakwata Akamasu kakwata musota muzeeyi aba yeebase ne mukyala we awulira ekigala nga tina kuki ku Kamasu ke baateze muzeeyi agamba mukyala we genda olaba Akamasu kakutte emmeseyo ekutawaanya bulijjo maama agenda okutuukayo nga kuliko kaki kuliko musota agala nga tanaakuba omusota ne gumuluma we bafunye kaboda wakatute mama muki mu ddwaliro kamala otwala mama mu ddwaliro okutuukayo mu nnaku 2 bajjanjaba maama bamugamba wategedde obusagwa bukutuuse muki mu kifuba naye weetaaga kuwuta ka cream akasupu
Yes. enkoko bakuba essimu Wankoka yagambye nti yetabiriimu gwe basookerako ekiso nga Wankoka bamulya wayita ennaku ennungi ezi nga bamugamba obusagwa obwo amasavu g'endiga ge gayinza obukola ki obujjawo kubanga tetwale tubala ekyenkoko kigaanyi nga baleeta wandiga nga wandiga naye bamusala ayabyegambye nti yetabiriimu nga wandiga bakola ki nga basala wayita ennaku ennungi ezi nga mama mufu mukufa ate wante yalusuka mulumbe nga wante agwa kikyengezaako laga bannayuganda mu sitole eyo mube bagumu buli kintu kigenda kukola ki kijja kuggwa ngezaako kulaga nti first family essaawa eno ye buli kimu naye nawe munnayuganda ampuliriza singa tuba twekwatidde wamu ntubeera kitole tusobola okugumiikiriza embeera ejja kukola ki ejjatereera kasitoola ako kyekategeeza abanangoberera obulungi mujja kekkaanya mujja laba sitoole gyengezaako kukulaga simanyi oba gwe ogitegedde ye sitoole eyo gyengezezaako obw'abantu kyekiddako ng'omugalo guwedde omugalo nga guwedde tuli wakati waagwo kyekiddako ekiddako wakati w'omugalo nze Ssennoga nkinoonya neneebuuza ddala omukulembeze w'eggwanga kubanga naye neebuuza agenda vaayo agenda kunyonyola ky'abantu sooka n'okyebuuza ng'omuntu n'ogamba ddala bwe mba nga nze omukulembeze nayimirira ku TV oba natuula ku TV buli leediyo yonna neebeera ng'empadde attention nga nteseewo omugalo n'osuubiza abantu obusobozi bw'ogenda obbawa okuba nga abantu beebeezaawo simanyi after lockdown omukulembeze w'eggwanga simanyi kyagenda kudda tugamba nange nkyebuuza ku mutima nekindema okutegeera ki kyetugenda okukola ki okuzzaako wabula kyetulina okugumirako essaawa eno kwe kulinda lockdown eno enzigwako gyegenda okuggwako tulabe omukulembeze w'eggwanga kikyagenda okutukola ki otugamba bw'amala otugamba mu butuufu tugenda kuba tubeere buli muntu amaaso gabeere mwogi n'obwo nga babadde batannaba kuzibuka matu na maaso na bwongo babusanguleko enfuufu tulindire ddala omukulembeze w'eggwanga atubuzaabuza oba otegeera kyengezaako okwogera so nkuba omulanga nga mbulira ne bannayuganda bannange twekuuma obulwadde bwogikola ki obulwadde gye buli tulinde omukulembeze w'eggwanga ennaku zeyatuwa zikoze eki ziweddeko tulabe ki kyetuzzaako naye abantu bo bali mu mbeera etasanyusa bambi emirimu buli kintu kyonna kyagootaana era mmwe bannamawulire mulina omukisa nti gwe osobola otambulako ng'obudde bugenze oba osobola olaba situation bweri Mwami Ssennoga twali tusuubira okukozesa omuggalo guno okugema bannayuganda tetulaba kigenda mu maaso babivaako ebyokugema bannayuganda n'obulango ku radio ndowooza temukyabuwulira bwandibadde ku radio naye ne ku TV tebukyayita naye ng'ate nze omu toto wa road ne kapasite yange emu nandirabire ddala ng'omukulembeze w'eggwanga okugala okuteekawo lockdown yandibadde amaze okufuna enteekateeka y'okumanyisa bwagenda okugema abantu abo ye yandibadde gundi esooka yandisoose kukola program nti kubanga abantu baba bakola kyawukana n'abantu nga bali waka kubanga simanyi lwaleero bweyinza kugamba nti Ssennoga seegemye nga mutuufu sirina kyenkola kati weakness eri luddawa munnayuganda mpuliriza weakness eri mu bakulembeze baggwanga mukulembeze w'eggwanga ne cabinet etambuza obukulembeze okuva waggulu mpaka ku wansi ku chairman LC1 kubanga lockdown eno buli muntu yenna ali waka chairman amanyi abantu be bandibadde bawadda programu chairman w'ekyalo okubanga anyonyola government numbers gyalina ey'abantu kubanga government yandibadde esobola kidikalubiriza nga bali ku nkalala
naye bo tebamanya yafa n'ataafa naye chairman aba alina records ku kyalo ki kikyengezaako okulaga ku nsonga gy'ombuuziza nti obutuufu obukulembeze bandibadde babuwadde ba chairman okugema abantu kubanga lockdown eno yandibadde egenda okuggwako ng'ebitundu 5 ku buli 100 bimaze okugemebwa kitegeeza twandibadde n'emikisa 99 okudda mu kukola emirimu gyaffe naye bwe kiba tekikoleddwa wenkugambidde wali nti munnayuganda alina kugumya munnayuganda munne kuba tetumanyi kiddako naye singa tubadde tumanya nti mu butuufu emitwalo 15 gigemeddwa kitegeeza tuba tulinako we tutuuse naye bw'obanga tonawulira kubanga nawulira emitwalo 2 bebakagema egyakagemebwa ate nga bakungu mulimu naffe bennyini naki kati nawe weteke mu levo y'abakungu naffe bennyini abantu ba wansi nze sinaba kufuna ku kyalo kuno muntu gwe bagemye ku kyalo kyonna namulonge tekuli nkuddamu nyinza okuba nga bensobola okukumenyera bali abantu nga 6 naye b'entebe lwakuba bakolera wano abali saaki y'entebe lwakuba bakolera bukoleziwa bakolera wano ekitebe kyabwe kiri wano eri wali owofiisi naye okujja okukola emirimu bagikolera wano mu nnalo kyogamba bagende ne babagema ne bakomawo anti era eri gye basula n'ossula eno bajja kukola era mpulira bawulire kyenkugambye nti bakungu kuba abagemeddwa bemmanyi ba doctors kyogamba omuggalo ogutaliimu kugema tukola bya bwerere tubanga kati kiringa bakusiba ne bagera bwe tuva mu muggalo tujja kuddayo tulwale kizakitirimu muggalo singa tubadde tugemeddwa nkunyonyodde nti mubutuufu singa ebitundu 5 ku buli 100 nga bigemeddwa nga mu butuufu buli omu amanyi abantu bagemeddwa ne bwe nandibadde nze Ssennoga nga nkimanyi nti nno ku kyalo kwange tulinako abantu 5 ebimaze okugemebwa covid naye tetufuna na mukisa gwa kukebera ne bannayuganda balayika baggwamu amaanyi kubanga emabegakaawo twafuna cases ez'abannansi be bakuba amazzi eritali ddagala olowooza abannansi tebaggwamu maanyi eyo gye tutambulira tuwulira abazadde nga anti bagaana abaana okugenda okubagema mukyo nabadde ku TV leero lwa 6 ku Lwokuna oba nkiyite ku promotinga nkutegeera kwange yabaddenga okupromotinga nti bazudde abantu tebakyayagala kgenda Mulago abantu basinga kgenda Namboole essaawa eno omukulu w'eddwaliro ly'e Namboole essaawa eno ekyali ekisaawe kye bafudde eddwaliro lya covid essaawa eno ng'omukulu ekyasinza okumalamu amaanyi nabadde mu ddiro ne mukyala wange gwe nti netula neŋŋamba naye eggwanga wa gye litutwala nga mazima bwe tonyirira naye ng'abantu abali ku bitanda abawa obujulizi nti babajjanjabidde Namboole bawonye era ekyabatwala e Namboole butabamu na busobozi bwa miliyoni 5 ezibajjanjaba covid naye nga ku bonna abasajja n'abakyala be baalaze tekuliika mazima ga Katonda muntu atafaana miliyoni 5 nga si bya TV ng'olabira omukazi enjala zaasiize zokka ziri mitwalo 10 naye nga gamba nti nze ekyaŋŋano genda Mulago basaba miliyoni 5 Namboole byabwerere ng'era bapromoti nga bagamba omuntu yenna afunyeewo obuzibu mu bulwadde bwa covid agendewa Namboole byabwerere oba nfuna bulungi mukyo ki nze nakitutte mukulaba kubanga sijja kugamba kintu kye siinaako bwino byenkugamba nabijja ku mawulire nga ndi mu ddiro lyange ntudde werabira TV gye weegulira era gye mpeera omusolo esebo naye gwe kikumintirizemu mwana wa maama bannange andi eyo bannange simanyi nakumanya Uganda eno munnayuganda ndaba olwaleero tuli mu muggalo omukulembeze w'eggwanga amazzi gasigalayo ku bbiiru yaago amasannyalaze ngasigalayo ku bbiiru yaago yaka yasigala yeeyongerako bweyongezi can you imagine
amazima wezigwako 2000 ez'ennaku 3 era oba tojja mulaba oba tojja laba kiri mu ggwanga tukola bya bwerere nkugambye ne lockdown yaabwe nze kanjitwale bwentyo yaabwe era tuwulira wali abakifunamu abasabirira ennyo mugalo bagongereyo paka olwaleero kiringa bwokera ku makya n'oŋŋamba kuba omulimu gwange gwa bodaboda bwokera ku makya n'oŋŋamba nkuwadde ka bodaboda nyinza okukufuula muwenda mutebi nga nti buli wayitawo taata nsanyusa okukulaba okuba mavivi bwekirina bba oba mpadde omuki omulimu kati olwaleero afuna mu covid bw'omugamba nti jjawo omuggalo aba tategeera lwaki ojjawo omuggalo naye nga gwafuna mu covid muli abantu 1,000 abalumwa mu covid bali 20 mwegi njagala ofumiitiriza ekintu ekyo ku statistics gwe nina kati abalwadde tuli mu 8,000 ate abakafa tuli mu 2,000 olowooza omuggalo gye gunaggweera zino ennamba zinaaba zikendedde oba nga zeeyongeddeko especially bana abalwala kubanga emabegako awo twafunako akasente okutuyambako okulwanyisa ki covid era gwe watugamba mwennyini nti akasente olwatuuka bwe kati ebitundu ebyesala era nyongera ogumya munnayuganda ampuliriza nandaba mube bagumu nnyo nkakasa omukulu ono bwaŋŋambye kuba nze ngoberera nnyo ebintu by'obulwadde buno kuba saawa eno gye bisibye buli kimu bw'oba tobigoberedde kitegeeza gwe wennyini teweewaddeeyo kwetegeerera kituufu essaawa eno munnayuganda alina kyalowooza era alina ekiddako mu bulamu bwo olina kutambula ne pulogulaamu z'abasajja oba nnungi oba nkyamu okutegeera kikyoyinza okuzzaako olwaleero nkakasa omuggalo guno gunaagenda otuuka ennaku ze baatuwa 42 amazima abalwadde bagenda kuba bakendedde kuba nkakasa tetukyafuna balwala nga bwe twabafunanga emabegakaawo n'ennamboole babadde basaba nti abalwadde bajje eno tebakya omusajja n'awa ne likodi yafiirwa mu bantu yafuna abantu 2,000 yafiirwamu abantu 20 era nga beebaza n'engalo baazikubye nange nenzikuba kuba okusinziira ku numbers omusajja gye yayogedde ne be yafiisa kiba kyamaanyi era dokita yeebale nnyo yakola omulimu gwe gwasaanye okukola era mwebaza weebale nnyo okuyirawo mubiri ogw'abawojjera nti essaawa eno munaife baatutadde muli abawojjere babayise mannya mangi naye eryo litwasinza okukwata omusajja yagamba Uganda emuwoomera yakagitandika butandisi emuwoomera ate gwogambe nti ate ABCD kiba kizibu so kakasa bannayuganda tubebagumu ennamba eyo ejja kukendeera egenda kukendeera naye nga kino bwe kyasooka ekya lockdown eri abantu balowooza mu butuufu ekintu tukikoze eki tukigusizza naye tebeebalaabala kuba tuba tetulina kyetukozeewo nga bwe twatakikola luli bwe tuba tetulinawo ntangira yonna kuba omuganda agamba okuziyiza kusinga okuwonya bwe tubanga mu butuufu tetufunyeewo tuziyiza nkakasa tuba tetulina kyetukoze lockdown etumenyera bwereere olowooza omukulembeze bw'atwongerayo ennaku endala bannayuganda tebeekyawe tujja kwerya nkuta kubanga bw'ogenda mu kibuga ofuna omukisa okuyingira ekibuga bannayuganda obasangayo nga bazze kunoonya mmere ya leero kubanga kiri ku rekodi nti ffe nga bannayuganda tukola mmere ya leero zenkolawo zendya resitakoze siridde olowooza omukulembeze ku zino ennaku wabulabe sabbiiti 3 omugalo okuggwako osuubira bw'anaazongerayo bannayuganda banaatuula ewaka nze
ne kusinzira ku statement zempulira eri abantu abali obubi ennyo singa omukulembeze w'eggwanga akeera ku makya ng'ennaku ze yatuwa ziweddeyo kuba kati tubuuza wiikisi 3 manyi tuyinza okufunamu obuzibu lwaki nti Ssennoga ngenda kwekyawa kuba kati ngumye nzibalira ku ngalo naguma luutu eri nti omukulembeze w'eggwanga sikera nko ku makya nempulira nti yasoma obusomesa naye essaawa eno yafuuka musomesa atya ye bw'okwatayo tabala bw'okwatayo tabala byenkugamba byakwerabirako bwe yadda era bannayuganda abali mbalayiriza omukulembeze w'eggwanga aleme kudda nga tezinnaggwako kubanga eno wiiki gye tutandika enkya ku Mande bwaddirawo wakati ku Lwokuna ayinza obutukwasa ali ekintu ekikyamu ennyo eri munnayuganda abaana bakubye bulooka nja kuwa ekyokulabirako ojja kumpayo omukisa nkutambuze okkirize nti munnayuganda buli waali amazima abaana b'abasajja bakola bannange tukola juzi nakulaga emikono gyali ndi mu saati ya mikono miwanvu nakulaga empatikana gye twali tutakola bannayuganda abanda bano abampuliriza bannayuganda bakola naye lwakuba balemeddwa okuganyulwa mu ntuuyo zaabwe z'ebintu byebakola ki byebakola naye nga bannayuganda beewaddeyo bakola bannayuganda batangidde ekirwadde n'atalina nze mama wange yanneegayirira bato wange banneegayirira kuba balaba nti nze ninawo ate 12 ate nga nze nange ndi bubi nnyo naye ngezaako okugamba nti masiki bwe kiba masiki kawunga tusooke tukayimiriza kuba masiki bwe tugigula gye tuwoza ekola wiiki 2 kati olwaliro munnayuganda mpuliriza ddala bwe ngezaako mugumya onomulaga ekiddako naye ate mala nange nenyika mu mutima gwange nga mu butuufu ndabira ddala masiki gye nali mbalidde ennaku 44 gye nagula gye njoza egenda bba ekutusi olowooza bakozesa mitendera ki okuwandiisa abali obubi nga bwe babayita abawejjere kubanga bweŋŋamba leero nti nno minisita yaweereza ssente omuntu eyazifunye yabadde mu nnimiro nga tamanyi nakigenda mu maaso bannakampala bagamba ssente zandibadde zisookera wano wennyini kubanga be bali obubi okusinga omuntu ali mu kyalo eyo oba waggulu eyo olowooza bakozeseza mitendera ki amazima bwe tuddako ebbali pulezidenti ne nabbanja we tebasooka ttula kulowooza ekintu ekyo kyali kyamaanyi nnyo naye bo bakifuula kinafu nnyo naye nga tekyali kyamaanyi nnyo njagala okubuulira munnayuganda amazima gali nti nga basobola okukuwa just nga muli ba famire nga muli bandeetya nkuwa kyakulabirako nga tata wammwe oba avudde mu nsi ne babawa ebyobugagga mubigabane nga muli bandeetya emu ne mulemagana okukkiriziganya naye nabbanja egundi ze puroguramu gye bayitamu okuwandiisa abantu si yentufu y'okuyitamu ku kyalo kyammwe bayitawa tetubalabangako kakati goŋŋamba otya kati goŋŋamba otya nti nno ssente zigenda kujja nze olwaliro ku bodaboda batuwandiika ne bankubira essimu ne baŋŋamba baagala nini nnamba yange nze sikulimba ŋŋanze ssente za nabbanja nzisuubira katono n'obutazisuubira mu kyo ki nze ekigambo ekikwatagana n'okunjjako nini nnamba yange oba onzijjako kalulu kange tewagiwaayo kyogamba nkubulira reality ekitegeeza oli mu mitwalo 2 egyo gyo njirimu kubanga bakomewo ne batugamba mitwalo 2 tebagenda kufuna kasente kubanga egyo emitwalo 2 njirimu bulungi nnyo lwaki kuba bw'oba oyagala kunnyamba tolina tetwala byange bw'ojja bwenzija
Nenkugamba wange oli bubi nnyo naye bino bisapatu bimpe ngende nkuleetera empya nga tonandetera mpya ate ontwalako enkadde kitegeeza nze mba sikwataganye naawe nze bansaba nini namba yange bankubira kasimu nga bwe tutagala nti nali mu miti gyange ne bankubira kyeyamaani buvunaanyizibwa bwe nankubira naŋŋamba abcd namugamba ssentebe amazima gali nti nyinza obutasobola bwe kiba kyetaagisa nini namba yange naye enamba yange essimu bweti ne bweti namanya gayinza seno gakyali si toto waloodi era namba yo bwogiwaayo byereeta ku ssimu yange naye bwe kiba ate kyetaagisa nini namba yo sijja sobola eyo yo saagiwaayo era abatagenda funa nze omukubbo ekitegeeza nini namba temwaziwaayo nze kubanga muli mitwalo ebiri waliwo emitwalo ebiri nga mulina endowooza za njawulo endowooza za njawulo waliwo emitwalo ebiri egitagenda funa ssente ezo naye nga kitagenda zifunisa tebaalina busobozi bwa ssimu ekisinga nini namba ekisinga nini namba kiyinza obba twalina endowooza yemu bwe kibanga bw'owulira oli nga kuwa statement nti nze ekitagenda kunfunisa ssente saawaayo nini namba ayinza okuba nga yalowooza nga Senoga bwe yalowooza. Okudda ku bavuzi b'ebidduka abalala tulaba aba taxi at least mwe aba boda muvugavugako ebifuluusi naye omusajja wa taxi ngamba driver ngamba conductor si ye yokka kankuweyo akalala taxi si ya driver na conductor lwakuba kale abantu bwe baba batunula naddala bw'oba ovuga otunula nnyo gy'olaga naye mu kintu ekyo mweyo layini erimu abantu abakosebwa bwagitirivu bwentandika obba kumenyera oyinza n'okka eggwanga njagala ogenda tutandikira gayaza wano baggaddewo buli awali ka siteegi ka takisi wabaawo abafumba caayi essaawa eno bw'omusangawo ojja kundi ebitaano babiviirako ddala anti owa takisi gwayina okuwa gwe baasiba kitegeeza n'owakyayi bamusibiramu naye kati gwe bwokera ku makya kino kyolaba ogamba owa takisi ne kondakita naye nga emmotoka ejjudde ewa Kisekka we baasiba bodaboda ne basiba takisi kitegeeza owa sipeeya alina ggoza wa takisi etambula etudde of course ebatekola kintu kyonna kati kyenkugambye gwe obadde omumenyera naye nkugamba si kituufu omukululo omuwanvu bwentandika okukumenyera simala takisi emu olunaku ne bodaboda emu olunaku erabirira abantu abasukka 10 teriwa bodaboda ezo woteri enene zebakola tebazikolera ffe nkuddamu oba kuba kutya buti si kutya buti nkuddamu teriwa bodaboda agenda kera ku makyali nusu mutwalo kyova olaba tulina bano bannaffe omukulu mwamaze n'atugazeeti nga n'atugamba abawejjere tulina bano bannaffe abawejjere bonna baatusiba tuli mu kintu kyekimu maama atunda kyayi ow'ebitaano yatambula nange wa boda ow'olukumi yatambula n'owa takisi ow'e2,000 essaawa eno eyo department yonna nsibe okitegeera yonna nsibe kati mu kyo ki nti olwaleero lockdown eno omukulembeze w'eggwanga okutwanguyiza yandibadde amaze okutukola ki otugema singa tubadde tumaze okuba nga tugemeddwa twandibadde tulina etutuuka okumaliriza lockdown twandibadde n'essuubi
tetulina ssuubi kubanga era mba mweraliikirivu nti ssaawa yonna kidda mu lwaliro batugamba waliyo phase fee oisagere batugamba waliyo phase fee eyokusatu naye omukulembeze w'eggwanga bw'aba teyateekateeka omukulembeze w'eggwanga bw'aba teyateekateeka enteekateeka ng'agenda okuggala omuggalo ng'ate ye yali mu sisitemu ng'awulira ng'era n'okumanya akola amanyi kyandibadde kirala nnyo mu kyo omukulembeze w'eggwanga alina okuteekateeka ebintu ng'agenda okukola bw'oba ogenda okuggala olina okumanya nti mutuufu mu kuggala kino kigenda kutambula bwekiti ne bwekiti singa kino kigaana munnayuganda agenda kifunamu bw'ati oba kino bwe kigaana kino kye tugenda okukyusa kikole bwekiti naye buli lwe kigaana n'obeera nga tokyusiza nga toteeseteese enteekateeka oba owa munnansi obuzibu kuba munnansi ye yali eno wansi ku mitunsi yatuuka ku gurawundi yamanyi buli kimu oba omusudde muguluka ekintu ekikyamu omukulembeze w'eggwanga essaawa eno alina okuteekateeka ennaku zeyateekawo nga tezinnaggwako munnayuganda addemu essuubi amanye nti mutuufu singa kino kigaanye bwe batuuta kino kye tuzzaako naye bw'aba tavuddeyo kulambukirira abantu bali mu bweraliikirivu bw'amaanyi. Okay, nga tuvudde ku nsonga ya covid badde njagala tuddeko nga tuli ku mukulembeze w'eggwanga yavuddeyo n'alabula abannayuganda mmwe ife abali ku social media mabegako awo mwali mutandise omubika ng'abannayuganda afudde omukulembeze afudde omukulembeze yafadda kutandika ku lwokubiri naye bw'okitwalako emabega awo era n'omutanda kabaka social media yali yamubikako nti yafadda ekitali kituufu era omukulembeze w'eggwanga yalagidde poliisi effeffette abo bonna ababadde basaasanya amawulire ag'obulimba nti yafa nti era bwe baba nga tebali mu Uganda babaggyeko obutuuze ng'abannayuganda olowooza kiva ku ki bannayuganda okubika abakulembeze ekyokubiri olowooza kituufu omukulembeze okulagira ebiragiro byalagidde ekintu ekyo nze Ssennoga Charles nkivumirira bannayuganda abakikoze kuba President Museveni alina ebirungi byakoze alina n'ebimulemye ng'omuntu yenna nkivumirira okera ku makya n'obika omukulembeze w'eggwanga nga tomanyi kituufu mu kyo ekirala begenderezenga nnyo social media ekirala era nabuno obubaka mbuweereza President Museveni ng'omuntu okulwa mu bukulembeze kikyamu buli lwokola ekintu abantu ne bakwetamu kati olwaleero nze asobola okukera ku makya nakera twaliko ffenna nenkubuuza ogenda keera otyo njagaze President Museveni kubanga mutuufu ne bwe ŋŋamba nti mwagala ndabira ddala ng'ate ebitwala nze mu maaso yo y'omwabiremesa okubanga ngenda bifuna kati olwaleero omuntu akeera ku makya obika President Museveni alabika talina bwagazi gy'ali buba bukyayi ate obukyayi obubi ennyo kuba nze mmanyi wano mu Uganda oba mu bulamu bw'ensi ebintu biriyo bibiri ebitali birungi tusiibye enjala ogigumira n'okeera ku makya n'okukabirira n'ompa 2,000 n'entwalira abaana bange akawunga nange n'enywa amazzi era omusajja agamba omuntu akwagaliza ekkomera abakwagaliza kufa kati omuntu akwagaliza ekkomera n'akubika taba muntu mulungi kati mu kyonze okuwaako ekintu ekyo endowooza yakyo okidibeitingako mbuyise bukyayi buli muntu njagala nfune bulungi
kuba tosobola keera ku makya ne bakubika nga abantu bakwagala singa abantu bajula ku State Square singa bajula dda ku palamenti bamanye ekituufu naye olw'okubanga katukitwale nti olwaleero ababika omukulembeze balina obukyayi buli omu asirika busirisi oba afaafe abantu beekyaye oba njala ya muzaalo kyekyo kyenkugamba abantu beekyaye singa okeera ku makya nkugambye kano olwonkuwa ekyakulabirako omuntu gwe nandibadde nkuteerawo ate ye ali ku level ndala na nnyo olwaliro kankugereze ku Kampala just bakera ku makya ne bamukubikira nti Kampala yafudde oyinza olaba ebikulumuka nga ebitebe bigenda emagere sebo Kampala yani tetumumanya abasinga abantu bamanyi Kampala naawe so kati abantu abakola ekintu ekyo nze mputadde kuba bukyayi omukulembeze alabika abuvuddeko abuluddeko nnyo ate nga talina kiziddako nze era nkigamba nnyo mikwano gyange nze bwe mba n'emikwano gyange bana mba kompeyaringa ebbanga lyentandisa obba nammwe ng'oli mikwano gwange era mbawadde z'emyezi naye ngamba gundi ono atandise okuba mukwano gwange mu myezi 5 njagala ndabe enkyukakyuka eri obulamu bwange bwe ndaba nga teriiwo kitegeeza tolina kyokola ki kyongattako era nze kyenjawukana ne mukukwana nze sikwana buli levu kati bannayuganda bamu ebintu ebyo tetubivaluwinga kati waliwo abantu abakooye Museveni nga naye tamanyi lwaki amukooye ati abaana abasinga ku social media babazaala kwali abasinga obungi abasinga ogikozesa babazaala ye mukulembeze social media njagala naye ate si kyekintu kyensobola okukera ku makya nempa ennyo obudde kuba mazima ekitegeeza toli ku social media no okyokubeerako nga tonnabakiteekawo nze nyumirwa nnyo ebintu bya reality era ku luli wampa reality okitegeera nyumirwa nnyo ki reality kibi nnyo okeera ku makya kuba olwaliro Museveni nze gwayagala taata wange ne bwakeera ku makya n'ayogera ebintu ebifaanana byo tasasobola muyita ayagala gwe naye nze Museveni mmanya neetaaga era bino byenjogera asobolokera ku makya n'agamba munnoonyeze nanteekako akawumbi naye nga nzani ge bateekako akawumbi ndowooza yosebo okitegeera kati kyenkugamba njagala kugamba ekintu eiza nga nakirabye ku mawulire oba nga nakirabye nga bakikola ento kimbuuze nga nkugamba nakiraba ku TV bweti ku ssaawa bwezi nze nalikodi wange olikodinga buli program ezo zenfulire zinjamu ebizimba kuba mba nja byogerako funa bulungi enkyombuuze Charles lwaki wayogedde bwoti ngenda kugamba nze nakijje kuno okuba nga nkiteeka wano kati lwaki nkugamba social media nga kati waliwo bagambye bakedde ku makya babi ku mukulembeze w'eggwanga nze sisobola kiisa mukamwe kuba sikirinaako bujulizi kubanga tewakirabye ku mawulire saakirabye ku mawulire saakirabye nze nfuna omukisa okugendako e Kampala nandibadde nga kubanga nze Museveni buli lwasula enakasi ababoda mu abasinga otambuza ekiboozi no nze nkuddamu omukulembeze w'eggwanga buli lwasula enakasero mmanya kubanga era okolera mu kibuga mmanya n'obubonero obundaga nti mukulembeze w'eggwanga mbulina mbumanyi kituufu kati sisobola keera ku makya era tusobola kumbuuza pulezidenti yasuzeewa leero nga sategedde nti yasuze nakasero negga yasuze nakasero kwegamba buli kyoyogera oba okiinako obukakafu tosamwasama
kati nze nkuwa kyakulabirako abakuma omulyango gwa president ogwo gufeesinze wano ku gundi tebakyuka waliwo emiryango ng'esatu gyenyinza okukumenya gyo tegikyuka abakumi bawo beebo naye ate waliwo abakyuka ku mirala naye waliwo abatakyuka kiva ku ki wakiri bwe kityo olwaliro kiringa bulaba Kyagulanyi nti Edi Mutwe omulabo manya waali buli lulaba Edi Mutwe mu katundu ebitundu 5 ku 10 manya Kyagulanyi oba tannatuuka ajja kituufu ekyo kituufu nnyo ekyo kati mukyo lwaki nkugamba nze sigendera nnyo ku social media kitegeeza omukulembeze yabadde mutuufu okuteekawo ebiragiro n'agamba ab'obuyinza bafefete babadde batambuza amawulire g'obulimba naye n'abo abatali mu Uganda babajje kutuuze ekyo omukulembeze w'eggwanga yakolesezaamu obukambwe atya mwamubise ng'akyali mulamu bwe bakubika nze nkoze mpulira bwe bambika mba n'emikisa 9 obutafa mangu yandisanyuse ndabanga gwandibadde omukisa gwe kubanga bwebanga agenda kweyongerayo emyaka gy'alina ensi batemuwomedde nga bw'ajagala naye ate bwe ndaba ku kyonyinyonnyola aba yakolesezaamu obukyayi n'obukambwe era nze ngezaako nnyo naddala mu bitongole by'okwerinda mbigamba ngezaako nnyo singa nina esolite esobola obituukirira nandibadde ngamba wa platform okuva eno wansi okusinziira abantu bwe baba balina obbakwata last time nagambako suula omuggo omwana ayonooneke omukulembeze w'eggwanga bw'akeera ku makya n'awawoda ngeri ayibwetyo kitegeeza gwagenda osindika ku gulawundi ajja kukuba essasi from nowhere kubanga oda yabudde naye ng'ate oyo omuntu osobola omukwata n'omuwa punishment n'alabirwako nekitaddamu kubaawo kituufu ekyo kituufu kyenkugamba enteekateeka y'eggwanga omukulembeze amala n'agiteekateeka bubi ng'ayira omuntu kuba tosobola omukulembeze w'eggwanga alabika teyeemanyirevu gwali omukulembeze w'eggwanga waliwo ebintu byatalina kkera ku makya kwasanguza mu bantu ng'abireka bulekisi ne biyita ng'alina kubanga abiwa balala nabbanja ayise ekyo mwakoze bubi mujja kunoonyezebwa abakoze kino kirina bwe kiwewula omukulembeze naye kuva dda ng'ebintu ebisinga yabyekolera so olowooza ku myaka 3 n'akyusaamu era wesobola kukkiririza nti ajja kukyusa kubanga n'erinnya lyamala ne livaayo eyo tuveeyo sebo moving on mukulu Charles oli musajja wa people power kiki eno family ya Kyagulanyi bino ebintu ebikola etya ebiriwa nako 2 emabegaawo omukulu omuyimbi w'eggwanga Eddie yawe yatuteeredde ekifaananyi ky'ennyumba nga yawedde bato ba Bobi Wine bonna ne bakulu be bonna balina amaka agatudde era agagumidde family ekikola etya gwatera obba wangaliramu omanyi kiki kye bakola ffe kye tutakola njagala okuwa bannayuganda omukisa ekintu kyolese kirungi tabwa eriwo bayibuli ezimu waliwo wezirimbira bayibuli omusajja nagamba teweegombanga naye ekintu ekyo kiba kikyamu omuntu yenna anaakulaakulana alina okwegomba kituufu yenna anaakulaakulana olina sooka kwegomba kintu ekyo n'olyoka otandika okiteeka mu nkola yakyo kiringa olwaliro ngenda kukuwa ekyokulabirako aba bodaboda olwaliro tulinga magye lwakuba tabbu eriwo tebatuwalanka
naye nga ffenna tuba tukola omulimu gumu. Kyekiri njagala kiwa Munnayuganda ampulirize era anaba bulungi ekibuuzo ky'ombuuzizza akitegeere. Saving yesinga okuba ekintu ekikulu ensonga. Bazadde baffe ebiseera ebisinga tebakkirizanga mwana muwala asooka kuzaalira ku lujja. Abalaga ekifaananyi ekibi ekikyamu. Olwaleero tosobola kera ku makya nga famire ya Kyagulanyi olaba Kyagulanyi yakwata najja ewaabwe Gomba waliyo ettaka esukka yiika 5. N'atagenda kuzimba wa kitaawe, n'atagenda zimba ku ttaka lya bujjajja na bujjajja, n'ajja n'agula. n'atakula eno. Okitegeera? Kakati ddala kitegeeza nze bwe nkula ngenda kwegomba Bulaaza. Yenjawulo yokka gye balina. Effamire endala we zikoledde ensobi nti olwaleero olw'okuba tuli ba first family bakuwadde emutundwe bakuwadde egindi. Edda sebo bakola ne bafunawo. Ekintu kyenyinza okunyonyola oyinza okutya n'otya. Abantu abamu tebakyakola. Ebintu bingi bye tujja ogenda nga twogerako kakase nti abantu tebakola. Okakase nti abantu ebintu bye balimu si byabwe. Nze nali mpangisa mu kikomera kiryawo. Nga buli kimu mwekiri. Naye lwe nakakasa nti teri mupangisa anaaba n'atukula. Bulaaza lw'olikera ku makya n'olizimba ttooyi. Nga yo. Teri mupangisa anaaba n'atukula. Ekyo nkubuulira mazima. Kati bwe mirembe gy'oyinza okufuna ng'ozze wammwe. Bw'oba opangisa. Njagala okuva mu lwaliro ngikuwadde ttiipu. Ogenda kunaaba nga gw'osasula buli kimu w'oli. Naye emirembe gy'olifuna ng'ozze waka wammwe ng'oli mu kiyigo kya kitaawo onaaba. Ogenda gikompeyalinga ojja kkakasa. Bye mazima agatakaawa. Kati kyekiri kyengezaako okulaga. Bobi Wine famire yaabwe yeegomba. Mu kwegomba kwe kuvaamu ebyo ebintu by'olaba bye bakola. Omuntu yenna akulaakulana asooka kwegomba n'ateeka pulogulaamu ezo ze yeegombye mu nkola. Oba osobola okukyukakyuka n'ensi. Akasaving bwe kagiramu awo. Kye nagambye nze olwaleero singa tuli majja amatuufu boda bandibadde batuwalanga. Nze olwaleero nina ennyumba za pangisa ezisukka 2. Kwegamba ranka bandibadde bagikuwa okusinziira ku kookozeewo. Osuubira wandibadde ku ranka ki? Nandibadde kulya jeno. Kubanga muganda wange ze lwaki ebiseera bimu mpaba Kyagulanyi respect. Yagamba ye akwata yeewuunya omuntu amala mu yala n'amukwata omwaka n'afata omuki omulala. Naye Bulaaza nange neewuunya nga natandika sirina wadde stokisi. Ojja funa olunaku tufune gye nvuddebo. Otuyitiremu. Ojja mufuna. Abalabi abali ku mutimbagano bamanye mukulu Ssennoga yaani. Bajja ku waliwo abayinza obutakkiriza kituufu. Ekirungi ekyalo kwendi bamanyi bulungi nnyo, bamanyi byenkoze. Nze nava ewaka omanyi kikyengezaako okulaga ku famire ya Kyagulanyi ne Uganda kyeyandibadde ekola. Era nze ndi mu nteekateekayo kikola. Mutabani wange kyendi mulabamu ngenda kukola ku nkola y'abasajja bali abakulaakulanye. Lwaki totandikidde ku baganda bo? Sigenda basobola mbuuza lwaki. Bulaaza wange alina ebiruubirirwa bye. Kati nze olwaleero osobola okungana ngamba
nkulaba mu vision y'okuba ng'oli munnakatemba nze negamba nze sizanya katemba banandaba batya nga nyambadde empale y'ekiraka mbukusanyusa abantu nti nsanyusa bantu n'ekigaana naye mutabani wange era Uganda mukulembeze we nkugambira nti yagijja ku lupanga yagijja ku mupiira eri ku lupanka nti tetuteekateeka baana bulaza ne bonookola ssente mmeka nga tuteeseteese mwana tolina kyogenda kuganyulwa okola mpewo okolera bwere nakubuuza wano lumu nondaga nti omuntu gw'omanyi omugagga Sekalaala yekka sigwomanyi Sekalaala mutabani wa akeera kuvuga motoka kujja majije kwano ku farm Sekalaala talinayo mwana wa atakola ku farm bonna bali awo oba wasoma biki oba yeggwe biki omulimu gwe guli ku farm era buli omu alina department jaddukanya kyekibula mu bannayuganda era lwaki Sekalaala abikola kuba akuze n'abayindi azafuna idea ez'enjawulo business omwana mwakulira exactly era Sekalaala kyekimwawukanya ne kubagagga abalala nti yabeera mu field kuba bakama be yabalabanga kye baakolanga era kyakola ki kyakola kati olwaliro omwana wa Sekalaala kampani tejja kuvaawo wanga bakulidde muli bamanye ekyokukola n'emirimu emirala gwe gisome gifune giwe program olwaliro kyenkulaga nze nagaana okusoma bugaanyi naye kyekiŋŋaana nalabanga mu butuufu mmenya taata wange nga byensoma mu butuufu ndaba si bituufu bya kusoma sibifunamu siyiga nentula ne muzeeyi waye ku mmeeza ne mugaba wategedde nze ebyokusoma weereramu bano abasobola nze kaŋŋende sigenda kutawaanya kanze ŋŋende ntandike obulamu bwawe bulala naye bwe nnemererwamu nja kujja lwaki nti olwaleero bwenkera ku makya nenkalculatinga nti amazima nali ku ssomero ebiseera ebyo tuwa emitwalo 12 bwe mba nalina kusoma okuva mu P7 mpaka ku university zandibadde mmeka bwejja negaba wategedde empaayo miliyoni 2 nze ntandike kano kitegeeza ndi ku school fees wa mbambaze bubi kisinziira kitya nga byokoze tebivudde bwenzijja ogusooka nenfeiringa n'ogwokubiri ate okomawo gwokubiri anti kyenkugamba awo kyekyo kyogambidde nti kisinziira kuba tosobola kera ku makya nze era mpakanya nnyo omuntu avumirira ekintu nga takimanyi kiba kikyamu tosobola kera ku makya n'oŋŋamba bw'otandika TV tegenda kukola nga togikolanga tandika ekintu okikola omanye obunafuwa wano oddemu weetereeze kituufu kiringa kutandika bizinesi yonna bannayuganda wo tukyafunidde obuzibu nti mikwano gyaffe gitutiisa singa mikwano gyaffe gyali tegitutiisa bye tulina kukola singa tuli yaddeyaddeko era munnayuganda andaba ampuliriza mwenna buli alina kalina akakwatira akawe ku munne olwaleero abasajja bano abanyankolero kye batusinga bagaliza olwaleero tulina amawanga ngaana ffe singa ffe tukola mu risaakyo wano munnalo singa ffe tulimu naye ffe olwaleero okuyamba okuwa omulimu bakuwa gwakulima anti mwagaana okusoma okimanyi nti waliwo omuntu ataasoma naye ng'alina amagezi agakusinga gwe ayasoma kati ate lwaki nze olwaleero olwaleero nkuwali yalite Pulamba senior akolera research alina degrees naye amukolera byalina okukola mu degrees 2 tamanyi nawandiika linnya lye oli bamuwa bukulu anti obukulu kuba kulya anti kyeyo kyenkugambye nenkugamba ebitabo birina ebikeeza ku makyanga byo
bitabo naye nga tosobola kukola kye nina kukola nze Ssennoga ataasoma okitegeera bwe nkugambira nti ffe twandibadde kuba emirimu tugimanyi naye teyagaliza abasajja bali abaakola enteekateeka yaabwe mwe bali abaluulu abacapalula biti bonna bali awo bw'amaliriza agenda waabwe ayina baaleeta nga tamanyi wandiika linnya naye olw'okuba yali mu system ayigira muli kwegamba basaka bazaayo waabwe kati munnayuganda ampuliriza omwana wa Nambi andaba omwana wa Nambi kera ku makya osooke kwagaliza wanjuuyo ne mukwano gwo akuli ku lusegere neiba wabeera muganda wo kyekyatulema otegeera yita Ssennoga mugabe wategedde emmotoka eri wano yeetaaga kuvuga naye okimanya n'ogireka amanyi ovuga emmotoka ne weba teriiwo ba kye batusinga omusajja gamba pameti ya $5,000 ogikola naye ojja kumpa ojja kugula mu kakadde nyende nga ngikolera nja kutemako mpola oba olina kyonyongedde ate nga ne ku mulimu abasajja nga bafuna ebipapula awo naakola nga pameti tennaggwa naye ng'akola omusala ne gujja n'atemako n'atwala eri olwaleero Uganda weeri sipiidi gyetuddusizaako n'abasoma ebitabo basoma bya bwerere nga temulina baana b'Abaganda bamwe bali mu palamenti abalina be batudde mu gavumenti ya Museveni abasobola okubakubira paasi nkugambye oba osoma bya bwerere kubanga Uganda we yatuuka kituufu olina kumanya muntu nze okufuna woyita neebaza Katonda kera ku makya newe bangenda okwebaka nenfukamira ku mavivi gange nemwebaza oxygen gwenzisa obwerere nga abantu bamugula $5,000,000 nina abaana babagagga badokita okulaga nti Uganda yatabuka bataata baabwe okuva lwe baafa nabo baafa nja kutambuzaako yegeto gye nkugambye gye mbadde gye mpangaalira n'abantu bange kuba manyi ogenda n'ompa omutwalo nze manyi ogenda nimbawa $5,000 ne bamanya nti mutuufu totwalo lyabaddeko wa kuba manyi kye balimu manyi kye bayitamu kati kigambye mu biseera byaye eby'eddembe mpitayoko ne mbeeramu nabo ne tutwaliriza obudde tetulina bye tukola naye koolifuna omukisa n'enkutwalayo ojja kwogera n'abaana oluzungu ogambe bano B'Amerika baki naye nga tuwangala nabo mu mbeera y'okubanga balina ebitabo byabwe naye bazadde baabwe baava mu bulamu ebyabwe nabyo ne biva mu bulamu wewali obuzibu awo nti ennaku zino omuzadde kasita abeera mugagga olunaku lwafudde buli kimu kifa kyekyo kye nagambye teekateeka mwana bw'onookera ku makya notateekateeka mwana kye nagambye nti nze olwaliro mutabani wange kye ngenda omulabamu nti mu butuufu mutabani wange alabika asinga kwagala vidiyo kusyutinga firimu ngenda muteekateeka agenda akola ekyo mukulu Ssennoga nga tumaliriza kyekiddako Uganda olowooza kyekiddako nga tuwumbawumba Munnayuganda ndaba ndi mwennyamivu nnyo eri obukulembeze bw'eggwanga kuba amazima gali nti ffenna abali wano twebuuza kyebuuze nga gwe bw'okyebuuza tetulinawo nteekateeka nnuŋŋamu eraga nti tugenda ku kino oba bwe tuva ku kino tudda ku kino nali ku TV ku Lwomande ng'abantu b'e Kawempe amenvu gaabwe gonna gavunze baalaga nti obutale bugenda sigala nga bukola obw'emmere naye bwe bakukkiriza okugamba nti bukola ng'ate tokkiriza muntu agenda kugula bintu kuyingira Kampala kugenda kugula bintu mu katale ako ndabira oba osinga olinga asindika Munnayuganda mu kinnya fuuti 3 kyenkulaga nti Bannayuganda essaawa eno kyombuuza
simanyi bwenyinza kikuddamu. Teri munnayuganda okuleka nga oyo ali mu first family ayinza kukubuulira nti tuzzaako kino. Kubanza ekinnenyamiza era ekinneraliikiriza ngenderera nnyo ebintu. Olwaleero lockdown omusajja yajjuwa ennaku 42. Abasajja be yawadde sipiika kuliko emyezi 6. Akulaga kifaananyi gyetulaga mu maaso kiyinza ayinamu ka ayichwa kati ndabira ddala nga munnayuganda alina kwenyweza bwenyweza. bannayuganda twenyweza kyogamba gino emitwalo 10 ginaatupushinga emitwalo 10 ekifaananyi bwe kibanga kiringa bw'okyogedde tiwagirabyeko sitika wazirabyeko myezi 6 olowooza tulina kwenyweza bwenyweza mu lockdown. Anti kati olwo system zigenda kyuka era bannayuganda abatannaba kutegeera kituufu lockdown eno buli omu alina kyemulaga naye abantu abamu tebannakitegeera. Kampala takyali waffe. Eyo system erina abantu abagenda gibeeramu nga bo. Era mu lockdown ono bw'oba obadde okolera Kampala nga tonnaba kufuna bwongo bugamba nti kantandike ka bizinensi Namulonge ndaba weerimba. Kino aba kikuteekeddewo asobola okufuna endowooza ya Ssennoga agifune. Era gwe mukisa gwe mulina bannayuganda basobola okubeera ku ZTV zino WhatsApp mulondengamu ebintu bye mulaba. Waliwo abantu abajja nga kituufu babawa reality nga mulina okugoberera ebintu puroguramu z'omuntu oyo z'abagamba nga ziyinza obbaamu omulamwa gw'ekintu ekiddako. Ne wabeerawo abantu ababeera ku bintu ebyo nga bo baliwo kwejjako stress nga waddembe okwogera arrogant. So munnayuganda ndaba essaawa eno olina kweteekateeka. Kampala takyali waffe. Abawejjere kasita omusajja yakedde ku makya n'akigazeetinga n'agamba abawejjere. Amazima go wenyini ogenda leka ekizimbe kuba omukulembeze wa teyavaayo era banange tuli ku bunkenke. Nze mbogalo nti ayimirira ekyatambula. Omwana wa bodaboda akiika ew'omugagga teyamukendereza ku ssente. Sisuubira nti waliyo puroguramu yali ebaddeko awo ne bagazeetinga nti nno ennyumba tetugenda kuddamu zisasula. Wawulidde musolo mupya. Kati oba wawulidde musolo mupya ng'oli mu ggalo ddala ki ekiba kiddako? Munnayuganda buli ssaawa waliwo abantu abagenda okufa nga tagenda fa covid. Abantu bangi tebafudde covid. Ffe tugezezzaako okwekuuma covid ekirwadde gye kiri naye abantu bafa bintu pulesa. Abantu bafa pulesa reality ng'anoonya kyagenda okuzzaako abaana. Era omukulembeze w'eggwanga bwe yayimirira ku magulu ge n'agamba nina okuyamba abawejjere. Tekyali muntu muwejjere. Omwana yali amanyidde okulya bulubandi obubu atali muwejjere. Omwana agenda kulwala olw'obutalya bulubandi. Kubanga omubiri gwali gwamanyira bulubandi. Omusajja yali akola mu kikuubo n'avaayo n'emitwalo gy'esatu n'agulako omugaati gw'omutwalo. Bw'aba takyasobola kuyingiza mutwalo kitegeeza azze mu levo yange ey'omuwejjere. Ate bw'onoonoonyereza ennyo omuwejjere agenda kuwangaala nnyo. Tuva olaba essaawa eno abawejjere batono abafa. Abasajja abo ekibatta pulesa ffe twazigumira. Naye omusajja atamanyira system embeera embi gye bayita embi. Ffe embeera embi yo twagikola ki? Twagimanyiira. Kitusukkako bususi n'ogamba wa okitegeera. Naye kati gwe musajja wattu ayamanyira okubeera mu SC
bagambye toddamu tambuza mmotoka. Ekyo kyokka kikutula omusajja alina akawumbi k'essente. Kuba alaba ssente ze weeziri. Talina busobozi butambuza mmotoka ye gy'abadde alina oba yeetaagisa mitwalo ameka otambula gw'okimuga. So kati yenteekateeka y'eggwanga enkyamu. Ate omukulembeze w'eggwanga teyeebuuza abasajja be babamanyi abalina essente. Abo abasajja niwe abayitamu buyisi omukankolage olwaliro Sudiru nga bamutaddeko embeera n'omugamba okutambuza emmotoka yo nyambirayo abantu 4 bizinesi zo zitandika okukola. Ayinza ogaana tasobola ebintu ebimu byetaagamu kubala bubazi. Awo wenzirira ku musajja wange akoona ku mutwe guno mirundi okitege. Kati yembeera gye tulimu eyo naye ng'ebintu bibadde byangu omukulembeze atuule ne kabinenti nga ennaku tezinnaggwako azzeemu bannayuganda essuubi kuba nze totowadde ne bwe naakugumya ntya era ojja kundaba ogambe omusajja atugumya kituufu naye kyekiri mu ofiisi kyekivaayo nga nze gw'okibuuza nange sikimanyi ninda kyamawulire nalwe naatambula kubanga noonyamu abali obubi bali batya. Buvunaanyizibwa bwange okukunoonyeza abantu abali obubi mbakuleetere ku gulawundi. N'omukulembeze w'eggwanga akakase nti mu butuufu abantu b'egindi bali bubi. Abantu bali bubi. Ekisusse naye ng'ate kitubeeza obubi yeeyo omuntu omu otakola nteekateeka ng'agenda okukola ebintu. Singa asooka n'atonda ekabinenti y'entuufu ye gye yalaba nga mu butuufu y'entuufu okutambuza naye eggwanga tumukkiririzaamu n'abantu ebintu bye baba bakoze. Naye singa batuleetera ebintu nga birina kye bitwongerako birina kye bitugattako oba tosookera ku makya n'oŋŋamba obutuufu wayisizza ogenda gaba ssente z'ababodaboda ogenda gabirwa bodaboda ssente naye nga tumanyi ani atwala bodaboda. Waliwo minisitule ezimu eziri buli minisitule weeri ng'erina kabinenti egitwala nga nzowaliro totowadde nsobola okukungira abavubuka nga mbagambye mukole kino ne bakikola nga sibawadde wadde siringi aga ne mbagamba tukole kino ne tukikola mu butuufu bwaki kirina okukola nga ne woba ompadde emitwalo 10 nga tugenda gigabana abantu 2 nga buli omu asobola okutwala 2,200 ate n'abeera contented. Kati omukulembeze w'eggwanga kyekimulema tosobokera ku makya nga ogenda kuwandiisa kuweereza bantu ssente nga waliwo abantu abatakwatangana ku ssimu olwo eyo department oba ogireseewa. Waliwo abantu abakuze ng'endagamuntu zajja nga baali tebannatuuka kufuna ndagamuntu. Essaawa eno baatuuka okufuna endagamuntu kitutte emyaka 10 okuva tuwandiisa endagamuntu si bwe guli. Kati mu myaka 10 omuntu yalina emyaka 17 aba alina 20 tannafuna ndagamuntu naye ate yasobola okufuna essimu kubanga nsobola okugamba toto wa loodi nga nkwesiga ne nkuwandisiza enamba essimu gyegiri emitwalo 2 gyegiri emitwalo 2 okitegeera. So enteekateeka ya gavumenti yeyawukanya n'ebintu by'abantu ba wansi naye ng'ate singa basituula eddakiika ziba ntono okukubaganya ebirowoozo ate ebirowoozo bw'obanga onoonya ebirowoozo tobinoonya mu bantu bategeera nnyo eri gwe b'olowooza. Abantu abo baba ne bizinesi zaabwe ze balowooza nga tebali ku birowoozo by'abantu b'olowooleza. Simanyi oba akantu ako osobola okukategeera. Abantu abo baba n'ebirowoozo bye balowooza nga tebali ku birowoozo byabo b'olowooleza. Ebyaffe bye bayita abawejjere. Kwegamba ebirowoozo alina bifuna mu ffe ffennyini. Nze naawe kuba gw'omanyi ekituufu naye buli lw'osigala ng'ogamba woofiisi terina mulamwa. Woofiisi zino zimala bumazi pulogulaamu z'abasajja naye tezitekera nteekateeka nnuŋŋamu eri muntu muwejjere oyo gwe bagamba.
awe twawukanira mu programu z'ebintu ebyo singa omukulembeze w'eggwanga atunula mu kintu ekyo zino wiikisi 3 ne bw'aba ndabye bulabi wiikisi 3 zino zisobola omuwa ekiddako wiikisi 2 zimumala okutuuka ennaku z'omwezi nga ziwedde mu wiikisi 3 aba asobola obba nga amaze okyusakyusa mu programu z'ebintu nga bwe zirina okutambula kuba kimmanyi aba amaze ofuna sacula amazima ne bwagaba bugambye nti kankyongereyo wiikisi 2 abantu bafune kino kuba olwaleero nkuddamu ne bwonaakeera ku makya n'atuta ne tudda ku mirimu abantu balina ebiwundu kuba tewaliwo nteekateeka yonna eriwo nti singa tuba tuvudde mu muggalo bagenda kukkiriza okukola omusolo ku mafuta gagenda ku kabeeyi wabadde otambulira 1,000 otambulirewo 1,500 tewali obulango bwe tuwulira ku radio bwa URA tujjukiza kusasula musulu ekyo basinga kakuba nnyo ku Bukedde TV simanyi lwaki lulimi lwe muwulira obulungi naye bo balina ebyabwe nga bo gavumenti yo kyenagikkirizako tefiirwa ekyennaku ekinuma nze nganze nandigumye naye nkera ku makya ninkaba omutima gwe nigujjula ennaku nti olwaleero ebiliyoni ezafulumye okuyamba nze naawe sinze mutabani wange agenda kisasulira olwaleero mmanjibwa $1,10,000 ng'omuntu naye nga emu 10 siryankuwadde mmeka naye nga kinkakatako okubanga ngenda sasula emu 10 simanyi oba ekintu ekyo mwakitegeera buli mutwe we guli obaani alina osasula $1,10,000 okitegeera naye ddala bwe mba ngenda sasula emu 10 nga sinnamanya ddala mu emu 10 naliddeko 10 kuba 10 terinatuuka ate sirina ssuubi lyagamba nti zigenda tuuka yettabu gye tulina nti amazima ebintu ebimu gavumenti ebiteekateeka nga yo basindika ku ground ne batakola ki ne batabituwa nga birina kuba babisindise nga tumaliriza mukulu Charles tugambye bannayuganda tetulina ssuubi bwe tufuna omukisa omuggalo ne guggwawo tuneekubako tutya enfuufu nga bannayuganda kubanga lockdown eri gye twalimu twakomawo nga rent bamutubanja ne tukomawo nga balandiroodi batuli bubi gavumenti neevaayo neeyogerako kyeyayogera naye still twali tulina osasula ebbanja eryo olowooza neera bwe gutyo bwegenda okubeera especially mu basuubuzi abatakolerako ddala kati nkakasa munnayuganda andaba era atookera ku makya n'obeeramu n'essuubi lyonna nti gavumenti erinaku egenda okukwasizaako mu bizinensi yo tokera ku makya n'obamu wadde okulowooza n'akadakiika katini bwe kati wabula okwekubako enfuufu kwoyogerako kyekiri kye nakugambye nti amazima olina kulemererwa kuva Kampala ojje Namulonge naye awatali ekyo tewaliwo nkyukakyuka yonna teriyo gavumenti egenda kera ku makya ekuwe wadde emitwalo mukulu Charles ng'osiibula abatulaba obubaka ki obusembayo bw'oweereza abatulaba munnayuganda ali awo okusingira ddala ali mu lockdown obubaka obusembayo nyambuweereza abatulaba mubeere bagumu nnyo tulinde ennaku ze baatuweza omuggalo tulabe Mungu kikyagenda otuddizaako eri omukulembeze w'eggwanga ekirala nyongera okwebaza security ekola obutaweerwa mu mbeera yonna eriwo nti olwaleero oba mu budde buno bwa lockdown security erinamu ekyenjawulo kyekola nti terwawo nnyo nga
emabega kaawo basobola okubira poliisi mufunyewo trouble n'ogikubira essimu nemala essaawa 2 naye ng'eri kinya na mpindi niwoogiyita naye essaawa eno security erimuko yaddeko obubaka bwawe busembayo bannayuganda muyambe bannammwe kuba embeera gye tulimu nzibu bw'ofunayo kilo za kawunga 2 waako muno afu kuba amazima sinalabawo nteekateeka ya gavumenti egenda kulaba ng'esobola okunnyikiza munnayuganda ali obubi yensibula yange endala Ssaabasajja Kabaka awangaale n'endanga obugereka agabekera Obuganda ssanga lya Mbogoligana abawala okumansula.